Olutiko ono mulimira zoni mu Kampala retaye mwadumira polisi ya Chia Road Philbert Waibi ngalugenda yaddamu okutema empendezo okutebenkeza ebyokwenda mu kitundu ekyo oluvannyuma lw'okufuna amawulire nti abantu mukaaga be baakatemulwa mu bbanga ettono. Oyina bw'okubira nduulu tolaba kuwa polisi tolaba ku security yenna anagenda kuyamba ifa erifa abazadde abatalabirira baana baffe nakulaba mpisa ntegeevu. Akulira crime preventers mu kitundu ekyo David Babalanda alumiriza polisi okubesamba nga tebasobola kulawuna kitundu nga tebalina bukuumi. Nayo polisi yangamba ndikwogera mu maaso ga DPC bangamba nti totambulanga kiro nga tolina wa uniformu. Bwengenda ku polisi yaffe wano nsangawo aba polisi babiri ne bangamba ati ositaliiwo kati banange nkole ntya ekyokukola kyekino. Njagala musabe DPC ampe mungu. Abatuuze balumiriza polisi okusuulirira emirimu gyabwe ne badda mukuma motoka z'abantu abawaayo ku ssente. Mwongeri embalumiza osuwa polisi wa mchitundu AIP o Jock Patrick okulaga jali domole mugwe nga aliko nengeri jaye mbulamu wamenye wa mateka yechivandulo. Baku nano mkazi na pesa na atu alo msambo DPC na kakundi kakano na agenda na wababa abakuru ababi nibali ya sente nebavu yo msambo omkazi nebamu goba na kantu obujuli zimuru nomeba. Bachuki desente w'ekitundu ekyo Joseph Kakoza abawaayidde nga batayagala kubagambira ku baana ne bamujjukiza nti ye n'akakiiko ke balemeddwa okufuga ekyalo. Ensonga ey'oku chairman oli munafu nnyo DPC Waibi yalagiddwa wa crime preventers bo mu kitundu nga n'abasinga basolo by'omu ku myaka era n'asaba batuuze okubeera bakakamu ate ebyokwerinda bisookerenga ku bbo nga tebannayita polisi. Damba Taddeo ne Nansubuga Wini okusakidde eggulu lino Rabgede TV.